Onakulagulo zabadde ziwera sawa ngemu kubiri. Ng'embeera y'ebyentambula etabuse mu kibuga Kampala. Ng'aba tebaine baita entambula nga bagirinyisizza. Nga bbaasi muno mu Kampala olugendo olusinga okubeera olw'ebbeeyi mu Uganda wano. Ng'obadde otambula. Ndoza olugendo olusinga okubeera olw'ebbeeyi luli kuva wano mpaka Karamoja. Oba kuva wano mpaka Moyo District. Zengende ezo kubeera expensive. Ezengendo ziri mitwalo egitasukka eki etaano. Engendo ezigadde ziri biro mitwalo etaano kudda wansi. Katwagenze okuyingira onakule ggulu nga engendo z'emitwalo etaano za 18, 22, 17 nga etikete gyesasula. Naye ng'ogula tiketi yo ku biro 17 ng'ogenda Ibanda naye nga tewali bbaasi ekutwala. Nobera besawe ndala 10 nga mulina okwenda bbaasi eje batikke mukole ki mugende. Kino kyawaliza kano Edith Nakalema okulumba paaka ogenda okumaliriza nga bakutte bonna abasangiddwawo nga basala lisiiti zino ez'ebbeeyi nga Edith Nakalema abuuza mutandikirawo okuseera abantu okutuuka ku kino mubaagaza ki babalanze eki bwe yayise obubbi obwekukunala obuli mu kitongole mu makampuni g'amabaasi era bw'atyo yatabukidde abazibaasi olw'okuseera bannayuganda mbyentambula bwe ba tebagenze okumaliza nga bakutte abanga bataddeko n'empingo era n'abasiba bagenze okumaliza nga baleze bbaasi 60 buses okuva mu bitongole bya gavumenti ebyenjawulo poliisi bikibiki biyambeko mu kutambuza abantu kubanga bbaasi muzabadde zifuuse entono ne poliisi n'eteekawo bbaasi zaayo zonna n'ezireeta nga zaabwerere zo za kutambuza abayizi strictly then zino endala enkaaga gavumenti ziyaleseza ebitongole ebyenjawulo ebyenjawulo zaakuyambako okutambuza abantu kukabinga price n'okwendeza ku demand. Then gavumenti neyisala etteeka negamba nti curfew ejjo yabadde ayimiriziddwamu okutuuka olunaku olw'enkya ndowooza abantu basobola okuba nga batambula leero deadline zone etteeka la Museveni yatuwa ery'okutambula litandika nkya kati simanyi olwaleero luno bbaasi bana abasobodde okumalawo abantu bonna abeetaaga okutambula bwe gutyo bwe guli so baakwatiddwa olw'okuleega ebisale by'ebbeeyi kiri Kampala wano ojja kukisobola naye nga bwe gutyo bwe guli nze wasoma Manuel mwebale nnyo okuba nga mutukubira.